manyi sirima likyadde sijja kuswaza. Katugambe Semaka yawasa abakyala babiri mu nju emu, Kaddulubaale ne Muganzirwazza. Laba omwana wa Kaddulubaale asembayo bw'ajja atufaako ekibwatukira nga talwadde. Tugenda mu kyalo okuziika. Kaddulubaale yaboyaana nnyo, Kaddulubaale yayaziirana nnyo, Kaddulubaale yeesansabaga nnyo, Kaddulubaale yakaaba nnyo. Naye Muganzirwazza teyatonnyeza yadde omunwe gw'ezziga n'erimu. Eno Kaddulubaale yabanga akaabira omwana we, ngeno Muganzirwazza yoca kasooli muno ku munwe nga bw'alya. Eno Kaddulubaale yabanga akaabira omwana we, ngeno Muganzirwazza ali mu mboozi n'abakyala abafumba akatogo baseka n'obukule batema. Teyafunamu yadde ku nsonyi entonotono nti kale wadde ono omwana sinze mu muzaala tebaamusala ku kyenda kyange, naye muganda w'abaana b'enzaala be baasala ku kyenda kyange. Wadde ono omwana si wa kyenda kyange teyava mu nda yange, naye waakiri mwana w'abazze wange era aba mwana wange. Wadde ono omwana sinze mu muzaala ne tubadde tubeera mu nnyumba emu, ne mu kaseera akazibu ennyaka emagombe ak'okuteeka ssanduuko mu ntaana, bateekeko amabaati, bateekeko obutimba, bayiweko enkokoto, Kaddulubaale yakaabanga yekka, yeesansabaganga yekka, yayaziirananga yekka, n'atuuka n'okuzirika nga Muganzirwazza ali wali ayimiridde nga tosobola kumwawula n'abaziisi, nga tosobola kumwawula n'abazzi. Teyafunamu na kuswalamu kugamba nti waakiri kaŋŋende nsemberere munnange baaba wange, waakiri akaabe wadde nze sikaabe naye nga nze musiisiitira nti bambiguma, nga yenze mugumya nti baabaguma, nga yenze mulaga nti bannanga omwana aluma, nga yenze muzzaamu endasi. Wano envuuvuumo zaatandika nga tetunnava na kuziika nti naye Muganzirwazza ono si yasse omwana wa Kaddulubaale. Omwana yeebasenga mulamu, ne bukeera ku makyanga mulamu, n'azannya ne bagamba nti mu ttuntu afudde, waliwo ekyasse omwana. Naye ate bwe weetegereza bode ya language ya Muganzirwazza yalibanga ye yatigumbudde omwana wa Kaddulubaale mu ngeri ez'enjawulo, oba yamusindikidde byokoola oba nga yamuwadde butwa. Omanye ebiseera ebyo tewabangawo nnyo bya postmortem ng'omuntu bw'afa ebyo ebyamankyolo nga tugamba bugambi afudde kibwatukira oba kikutuko, naye ng'abatuuze basobola okukola investigations ezaabwe. Baatandikirawo okusonga olugalo mu Muganzirwazza. Muganzirwazza yatandika okuswala, Muganzirwazza yatandika okuwulira nga tayala, ne mukuddayo ewaka yatandika okuwulira nga tayala, olw'okuba nkola yaffe mu Buganda obutaviira bantu bafiiriddwa nga tebannaguma twabasuzangako ennaku. Kaakati n'ewaka woono ewa Muganzirwazza ne Kaddulubaale mu maka ga mwami Kuseini bwe kyali, twalindalindako bambi basobole okuguma era twabakuumira ennaku ennungi zaali 7 ye wiiki nnamba. Abantu baatandika okwesomboola okuzza okukubagiza mwami Kuseini ne mukyala Kaddulubaale olw'okuviirwako omwana omuggalanda. Naye wakati awo mu kukubagiza ate Muganzirwazza yakaaba nnyo omulanga gw'ataakaaba mu kuziika. Omwana waffe, omwana waffe bannange, omwana waffe. Ffenna abaaliyo mu kuziika twatunuulira Muganzirwazza nga gano amaziga gaakaaba si maziga ga ddala, wabula ge tuyita ag'amabikkansaamo, amaziga g'okukwenya, amaziga ag'obulimba. Kubanga singa gaali matuufu n'eri mu kuziika yaali gakaabye. Naye oluvannyuma lw'obutagakaaba mu kuziika abantu ne bamusongamu olugalo. Yalabanga ensonga lwaki bamusongamu olugalo, lwa butalaga kunyolwa, lwa mubiri gwe butalaga kulumwa kwonna, kwe kusalawo okukaaba mu kukubagiza. Naye ne weebuuza, omuntu obulumi abujjawo mu kaseera k'omukubagiza than mu kaseera k'okuziika? Kuba akaseera k'okuziika kaliko akaseera k'okuteeka ssanduuko wansi mu ntaana, kaliko akaseera ka last scene babiseeko amabaati olwo tokyaddamu mulaba, bataddeko obutimba olwo tokyaddamu mulaba, bakubyeko enkokoto olwo tokyaddamu mulaba. Akaseera ako nze nandirowoozezza nti amaziga amangi we gaalisingidde era ke kaseera akasinga akubaako okugezesebwa mu kufiirwa. Naye ono ye akaseera mwe yasinga okukaabira ke kaseera k'omukubagiza
lwansonga nti olwedde baali bamusonzeemu nti yali banaakakwate mu nfa y'omugenzi kati mu kugezaako okwagala okubuzaabuza nti sirina kakwate mu nfa y'omugenzi kwe kusalawo akaaba ennyo mu kubagiza ddaani bwe yakaaba mu kaseera k'okuziika kyekimu ne Bujjingo. Bujjingo ag'amaziga g'oli mu kukaaba otuuka okukaaba akajwijwiri oba ng'embizzi gye bali mu kulaawa gye bakutte ensigo gye bagenda okulaawa nga tewagakaabira eri mu kuziika mbu kyogamba wano ku katuuti walumiddwa nnyo Richard okusinga akaseera Richard nga kkirira mu ntaana oba ani abuzannya oba ani abuwandiika tuba tukyatendereza akasembeyo nti kaabadde kanyuvu ate ne baleeta akazzeeko mwana ttunga kanyumya okwanama eno firimu bagiyita robadoba style ya robu musajja mukulu Bujjingo yazza atadde robu mu katambaala robadoba style anyiga kompola era njagala okugamba Richard sijja kuswaza njagala kuswaza nawe kimanyi ndi sirima yagenza okulaba robu atandise omutima w'amaziga gaganya okujja ko ye kantekeko okunyinyibalanga ng'embuzi esaba akaboozi mbalage nti bannange numiddwa nnyo Richard speech gye wakola mu kuziika Richard nga tewalaga kunyolwa okwo speech gye wakola mu kuziika Richard nga teyali amaziga ne batuuka okuteeka Richard wansi mu ntaana tewakaabako ku maziga oluvannyuma lw'ekyo abantu batandika okusongamu nti naye kati okomyewo nankuba mpyo balaga nti Richard yakulumye nnyo na robadoba style okuteeka robu mu katambaala Richard sikulimba sijja kuswaza era kimanyi ndi sirimba Richard onaamuswaza 10 Richard onaamuswaza 10 Richard wamuswaza dda bwe wamuttanga ffala era emagombe bwe yatuuka Mukama yamubuuza nti otuusa otya nti gwe mbadde nkuuma yanzise n'amugamba gwe muliro gw'obadde okuuma ate akutta atya Richard wamuswaza dda Richard okutandika okufutyanka n'enfaayi okwo kwali kumuswaza Richard okumutta kwali kumuswaza Richard okumuzaabuza enfaayi ku kituufu ekyamutta kwali kumuswaza Richard okugenda emagombe nga naye tategedde nti mukama we gw'abadde akuuma ate yamututte emagombe kwali kumuswaza kati bw'ogamba nti Richard sijja kukuswaza Richard togenda mumuswaza 10 Bujjingo Richard wamuswazizza dda Richard yaweebuuse dda Richard yaswalukuse dda Richard wamukakkanyiza dda musajja mukulu ekisinza okunnyumira agenza okulaba abeeri emmanga tebawulira mbu akaaba akazindalo yabadde akeerabidde n'akasika akakomyewo Richard sijja kuswaza sirimba okaabira kazindalo mwe mwetegereze bulungi ka vidiyo ako kentandise nako omuyeyi yabadde assizza akazindalo wansi n'ajjukira nti ab'emabega tebamuwulira ng'akaaba n'akakomyawo Richard sirimba sijja kuswaza Kebizi gye bali mu kulaawa olimba nga bwe twawula enseko z'amabikkansaamu ku nseko z'essanyu era twawula amaziga g'obukuusa ku maziga ag'obulumi ago amaziga tegaviira ddala ku ggumba tegava mu kiwanga ago amaziga si ga bulumi ago bagayita robadoba style ga robu watadde robu mu maaso gy'otukakase nti bannange nze gwe mugambe yatta omugenzi ate nnyinza omukaabira bwe nti nze gwe mugambe yatta omugenzi ate nnyinza okulaga okunyolwa bwe nti omuyaayi yakuttera akazira yadde akeerabidde ab'emabega nga tebajja wuwulira Richard sirimba sijja kuswaza Akabizi ke bali mu kulaawa ono yagala tukakasa nti sigwe yasse Richard n'endiga ssebo ne zijjayo obutambaala muzika mukaabira kirwaki mwonoona amaziga bakitammwe bali ku bitanda banaatera okubaata amaziga muli mu ggoonoona ge mwalikaabidde bakitammwe muli mu ggoonoonera ku mutemu eyasse munnaate gwe mukaabirako mu kifo ky'okukaabira Richard ate mukaabira mulamu mu kifo ky'okukaabira Richard banyammwe basenga mmwe bali ku bitanda essaawa yonna ebiwugulu bibika nejjo nabadde ku situulu nendaba kinnamunyenye ekibika ne kimpitako bakitammwe banaatera offa banyammwe bagenda kufa bali ku bitanda muli ku maziga mwonoona ddala mulindiga mulindeeko amaziga mugenda gayitaga nnyo nga banyammwe oba bakitammwe bafudde mulekeraawo okwonoona amaziga gammwe mu bintu eby'ekisiru omuyaaye n'akwata n'akazindaalo
akakaabire kakazindalako okwogererako n'alabanga bwe yabadde ang'ang'ala tebawulira bulungi n'akasika n'akazanda naawe kimanyi Richard Sirimba sijja kuswaza yagala tuka kasati sigwe wase Richard gwe wamuse Richard togenda muswaza 10 Richard gwe wamuse Bujjingo naye omuwandiisi wa script yo enisembyeyo mulungi era singa abadde tagiwandiikidde mu bantu bagezi yali badde mugezi naye okuva lwekiri nti yagiwandiikidde mu bantu abagezi afuuse musiru kubanga abantu bammwe abawandiisi ba script bawandiika okusinziira ku ntegeera y'endiga zammwe kyokka ng'ate ennaku zino ebintu biri beyond kanisa yammwe ya Prayer of House Ministry yemuyine kanisa ng'amba ekibangirizi kyammwe byakisukka byafuuka bya publiki so singa mubadde muwandiikira ndiga zammwe yali badde mugezi naye okuva lwekiri nti biri beyond endiga zammwe wallahi fara Robadoba style yaganye omye yazanyize robu mu katambaala lero mbamaze lero bagenda bonna kugamba bagenda mmenyeka emitima bagambe ezigale omusajja liva wala Bujjingo akaabye wala Bujjingo alaze okunyolwa bannange munywanyiwe yamulumye nedda taata agamba ziga wali ogakaabira eri essembabule wali ogakaabira ssembabule okulaga nti olumiddwa nnyo kubanga yewali akaseera akasinga okubeera akazibu wakati mu kufiirwa akaseera akasinga okusoomooza wano nga munno bamuteekayo tokyaddamu kumulabako lubeya teyakaaba yanyumya na bulungi n'ebiwundu bye mu mugongo yanyumya bulungi nga talagadde bulumi omuntu alina ebiwundu by'amasasi mu mugongo alina engeri gye yabuuka mu mmotoka alina engeri gye yeesigamira atya akatebe alina engeri gye yeesimba obwentongo obw'emmuli bugwe ennyingo wano ng'ayogera ku Richard naye maama wano atalaze okunyolwa Richard Sirimba sijja kuswaza alinga emmese eri kamasu leka kutulimba akati yagambye Pentagon egira erinda n'olukuŋŋaana olubaddeyo olw'okusola terukyalukoze Pentagon yeegira erinda ekikulu si kyalukuŋŋaana lwakusonda ezasondwa edda ziriwa si gwe Pentagon gwe oli mabulooka oli musenyu oli ki omuntu asobola okubeera e Bulaaya ng'ekampala azimba naye nga taliiwo ng'azimba kuba yesiye musenyu yesiye bulooka aziro ng'azaaweereza ssente kakati abakkiriza baasonda dda ssente za Pentagon era baasuubizibwa nti 2023 Desemba bagenda kuba banyola kisumuzo nga bayingira Pentagon ne guno gujja omusingi tegunnatandikibwa n'okikyusa n'ogamba nti akati bikyuseemu tugenda kuba tusirandika okusima omusingi omwaka guno tugenda kutongoza okuzimba Pentagon kakati olwaleero ze mu Pentagon egira eyimirira mukwana emirimu gya Mukama tegiyimirira okufa kw'omuntu ebeera nga nsi gwe lwolifa omusana gulisigala gwaka bya bulijjo teguli yakabbulu obudde buliba bwakikome tewali bakirikyuka mu lwolifa kati tubuuza Richard yagenze na kiki ekya Pentagon Lozi Bujjingo Richard yagenze na kiki ekya Pentagon mu lubuto lwema wali watereka amatofaali mu lubuto lwema wali watereka omusenyu mu lubuto lwema wali watereka ki seminti nga Richard twamuzise ne material eyalizimbye Pentagon lwaki Pentagon eyimirira Richard yagenze na kiki ekibadde kirina okuzimba Pentagon Richard wagenze na kiki yonna emagombe gy'oli ekibadde kirina okuzimba Pentagon bannayuganda abakkiriza abalokole mwasondako ku ssente nga muziwa Richard oba mwaziteekanga ku account omusumba Lozi Bujjingo kwalinga signatory simanyi ndogedde bulungi akagamba ako ndogedde bulungi signatory temwaziteeka ku account kwalina emikono ku account zonna kwa mwateeka ssente munoonyereza oba kuliko omukono gwa Richard kati mbuuza okugenda kwa Richard kukomyawa enteekateeka
ez'okuzimba Pentagon yagenze na kiki olanya bwe yagenda parliament yayimiriza ejaayo Kasarabanda teyatuula waawo mbagirawo Kasarabanda anitamongi teyatuula mbagirawo emirimu gya parliament ne gisagala nga gikwajja kubanga teyagenda na parliament olanya si yali parliament era bwe yafa Kasarabanda anitamongi n'atekinga over naffe tubuuza ono Richard eyakulumya ennyo gw'otagenda kuswaza ate akwataganira wa ne Pentagoni akwataganira wa ne kanisa olwedde Richard omusuubize togenda kumuswaza ate otandikiddewo kumuswaza erinnya lyo likubiramu encungwa mu nnyumba ya Mukama yalamwotesa olwedde wamuswaziza swazizza dda owooza Richard sigenda kuswaza nga wakamala Richard sigenda kuswaza statement yawe yazzeeko eraze okuswaza Richard kubanga olaze nti mu Richard mwoganidde okuzimba ennyumba ya Mukama Richard eri gyali agamba nagenze na kiki bannanga abali emagombe nazze na kiki ebintu byonna mbireseeyo ku nsi sente zibadde zisondebwa ez'okuzimba Pentagon wallahi sibadde siginitole ku akawunti yazo nagenze na kiki ate oza Richard togera muswaza ate oli mu kuswaza Richard zimbe kanisa va muzannyo obalangirira nti bannange akasente twakala ne Suzani Makula Pentagon eri namayumba yabaffe nga ndokompoka kuno nakuli mufwana abawangiri kyono omusumba afiiriddwa omukadde w'ekkanisa ne wabulayo basumba banne mu kuziika naye ng'abaliyo beba MK anaba mufuwangeri kine mukubagiza ndaba bannamagye ndaba ba MK ndaba bannabyabufuzi be bagenda si basumba banne omuyimbi bwafa abasinga okuba abasaale mu kumuziika babeera bayimbi omuzannyi w'omupiira bwafa kyekimu munnabyabufuzi wafa kyekimu naye n'omusumba waawo afudde nga ne tulaba yeebunguluddwa bannamagye na bannabyabufuzi ono musumba oba munnabyabufuzi basumba banne akolagana nabo oba akolagana ne bannabyabufuzi zijja zireeta omusajasi katooti mwe oba kyabadde kibuligediyani nalabye bulanka bwa kibuligedi temwogera bye mutamanyi abo bakacugiiro ezo ennimi z'abakacugi munyalwanda temwogera bye mutamanyi buli ayina kye yayogedde ku nfa eya Richard n'ebintu ebitakwatagana bye mugenda mwogera bukukeeredde genda okwate ennyoko era otiisetiise ennyoko tandikira ku nze idiot kumanya nnyoko gwatugulira data gwe watugulira essimu bumwogere bye mwagala naye buli alina kyayogedde owedde nzigwa gwe Katonda wange n'ebisajja mmwe mujooga ani gwe mukwata emimwa genda otiisetiise ennyoko nyoko bwalifa sijja kwogera kale mumanyi naye omuntu gwe tumanyi bwafa oba bwafuna obuzibu eyo ebeera public opinion tebeera yaba individual tebeera ya family tebeera yabasumba yokka wabula ebeera public Bujjingo is a public figure kyonna ekimutukako tukkirizibwa kidiscussingako whether kiba favoringa oba nedda genda otiisetiise ennyoko mugenda kukiraba kagenda kubajjuutu kagenda okajjuutusa ennyoko omusirusiru yazaala ekiwottonono ani gw'otiisatiisa gwatugulira data gwe yatugulira essimu oyo bulijjo mu nfa z'abantu zalokompokeramu bulijjo mu nfa z'abantu zagenda abalaatiramu nga ye temumukwatanga genda otiisetiise ennyoko kinyuma n'ossabika empisa nga kiba kiddayo ne kigwa kabenje emmotoka n'ekittirawo n'ekirinnya n'omulambo ne gubula mututiisatiisa weetaaga kufa n'omulambo ne gubula idiot mwogere bye munajjukira kubanga tugenda bakwata nyenye kiringa ng'ennyanyaagize kyonna kizze kiboloboota ekkanisa mugijjuzza tebakita kyajjudde basumba mugijjuzza bamazye bajje batutiise tisotiisatiisaani tiisa nnyoko tiisa nnyoko tumbaavu naye nga Richard sijja kuswaza sirimba wakubadde olazokujola naye ate okujola tukulaga ng'embizzi gye bali nawe mukulaawa kyakulya dda kyakulya kati wayokya sirikira gy'oli ffe tukwesonyiwe naye buli lwojja
oyongera kwokya Richard Sirimba sijja kuswaza na muswase meka Richard yaswadde sadda Richard yaswalu kusedda Richard ne kunsotandisa omuswalizaako laga nti yagenze ne ssente zaali zimbi ennyumba ya Mukama Richard muleke awo mule mirembe wagaye mboge alabirira abaana be kyo tekyetagisa na kweyama abaana ba Richard baanabo senga abaana ba Richard babadde baanabo tewali setaata waabwe Richard sijja kuswaza Sirimba